bannamateeka nga bali wamu n'abakungu mu kunoonyereza ku misango n'okusingira ddala egyekuusa ku ttaka okuva mu kitongole ekirwanirira abakadde ne bannamwandu ekya Redeem International basabye essiga eddamu z'okussaawo kkooti ezeetengeredde mu bitundu eby'enjawulo okusobola okugonjoola emisango gy'ettaka mu bwangu nga bwe kiri ku ezo eziwozesa emisango gy'ebyobusuubuzi. Bano basinzidde Lukwanga ekiri mu ggombolola ya Wakiso mu Mmyuka mu lusiisira lw'amateeka olwetabiddwamu abakulu okuva mu poliisi, bannamateeka abakugu mu kunoonyereza ku misango, abakulembeze ba disitulikiti y'e Wakiso n'abalala. Nga mu nsinkano eno bakwasizza Namukadde Bereta Nassali mulirwana we gwe ayokera ennyumba ensala ya kkooti. Namwandu abo ne bamulekwa abamu tebamanyi wawe bayinza kulaga. Bannamateeka bakozesezza omukisa guno okulabula abantu butamala gagobaganya bannamwandu ne bamulekwa ku ttaka nga beefuula abasika kuba etteeka eppya lya kubaluma era ng'omusango bwe gukukka mu vvi oliwo obukadde 20 n'okusibwa emyaka 7 nga n'okufulumya oba okutiisatiisa abantu bano musango. Yannamwandu n'omugamba nti fuluma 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 wano wange oba n'ofulumyako ebintu byena bisitula n'abizza mu nnyumba siri kubeera musango kye bayita tempted oba ogezezaako okukola ki okumugoba. Tuba woninga okutwala amateeka mu mikono gyabwe tekikirizibwa abamateeka gye bali. Byamugisha Clava nga yakulira okunoonyereza ku kitongole kya Redeem International mu Uganda agamba nti ensobi esooka mu mpoza y'emisango kwe kutambuza emisango mu kkooti ez'enjawulo ng'alambuludde ku musango gwa Namukadde Bereta ogubadde gumaze emyaka 5. Gubadde gumalidde ddala emyaka 5. Nga gwagaana lwakuba abajuliza abamu babadde tebakyaliwo abalala nga ku nsonga emu oba endala nga tebaagala kuwa obujulizi. Agamba nti okukandaaliriza emisango gy'ettaka kiviirako abaava okulemererwa okufuna obwenkanya olw'obutaba na nsimbi za ntambula n'okuyiga abajulizi ng'awadde ekyokulabirako mu musango gwa Bereta ng'omujulizi yaliwo yali yayingira ddama gye ng'okumuzuula kizibu. Mu musango gumu omujulizi yakajenako emirundi ena ngavaterego omubulirayo nga tumuteekamu transport tumuteekamu obulya okusula okuvaterego ngatuuka wano mukoto mulamuzi namutunuulira omusango ngongezezaayo omwezi. Mukasa Yunus nga yamyuka omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Wakiso alabudde abeeraguza ne babuzaabuza abantu n'okutwalira amateeka mu ngalo ng'agamba nti amateeka ga kubakolako. Omuntu okugamba nti gundi yasse gundi muteeka oteekwa kubanga wamuwadde butwa ekyokubiri wakutte kiso n'omufumita wakutte jambiya efumu emundu ebiringaebyo. Ssentebe w'eggombolola Mwanje alajanidde aba Redeem okubayamba ku babbi b'ettaka abasusse mu Wakiso nga kati tebakyate n'abakulembeze olw'omusimbi omungi gwe bakozesa. Kuba abaagala ettaka bajja ne ssente nnyingi bw'ogenda mu bakulu wali abapoliisi osanga baziziseeyo dda ssente ogenda okwogera tebakulaba nakulaba olwo n'otambulirawo oba okaanira kabanjako ogenda okuddanga n'ennyumba bamaze n'ogisereka. N'abakulembeze abalala baliko bwe balambuludde naddala ku bukodyo obukozesebwa ababbi b'ettaka ng'ekyabannamateeka bano okuyingira mu nsonga eno kyakuyamba nnyo. Kale ate obusuubuzi bw'ettaka obuddukira nnyo mu disitulikiti y'e Wakiso ogenda ofundikira ng'abamu ku basuubuzi b'ettaka ne babbulooka baalyo batandika okuguza abantu ettaka ery'empewo. Famire ezimu mulimu abo batabayagala kugaba bintu ng'ate abakadde baba bafudde ng'ebintu baba balina obbigabana kati ne kisanga nti ate omwana nga yakoze omululu olusebera famire ng'ate yetagabye ebintu mangu. Ate abaana baagala bagabana ebintu byabwe. Njagala okukubaza aba Redeem okuvaayo kujja okuyamba abantu afe abanyigirizi bakutaka. Abantu abamu babadde balowooza nti bya bulimba ne olabye omukyala Benade nga ba. Kizza Peter yakusakidde eggulu lye lino ku KSTV agaleero.